Enkozesa y'eggi okweggyako ebisiraani. Eggi balikozesa batya? Tuyina muganda waffe ambuuziza n'angamba Adita lwaki mukama wange anaaba eggi? Kye njagala okwogerako olunaku olwaleero kye tugenda okusomako. Eggi liyina mugaso ki? W'olinaaba olinaaba otya? Biki by'olina okwogerera ku ggi? Ye abaffe eryo ddogo oba teriba ddogo? Ye lwaki omuntu alinaaba? Bikola oba tebikola? Byonna tugenda kuba tubyogerako mu vidiyo eno. Gwe wenna muganda wange yeekuumira ku YouTube channel yange, nkwagala nnyo muganda wange. Wabula ate naawe atannaba kubanga osubscribinga, muganda wange jangu osubscribinge. Ku YouTube channel eno twogera ku buli kimu ekigenda maaso mu bulamu bw'omuntu. Twogera ku ssente, twogera ku lususu, twogera ku bulamu n'endwadde. Jangu obeere nga otwekuumirako. Ky'olina okukola kwe kusubscribinga ate era teweerabira notification bell. Bw'okwata ku notification bell eyo bajja kuba bakuwa message buli otuteekayo vidiyo empya. Bw'obanga ozze vidiyo zino zirabe, oziwulirize n'obwegendereza, olondemu ebyo ebikugasa. Bwe ziba nga zi-inspiringa, zi-motivatinga, ng'ofunyemu ekyokuyiga, mpa thumb up, mpayo like, okomentinge n'okusharingirako banno abalala bajje babeere nga batwegattako. Olunaku olwaleero tugenda kusoma ku ggi. Lwaki bakama baffe abawarabu baneeno banaaba amagi? Lwaki anaaba eggi? Liyina mugaso ki? Ye ogenda kulinaaba otya? Ffenna tukimanyi nti ebintu ebisinga mu bulamu muno naddala Katonda bye yatonda byonna biyina amaanyi gaabyo, biyina hidden powers. Naawe ng'omuntu olina hidden powers ezikuli munda nga ggwe. Lwakuba tonnaba kumanya olina zikozesa otya, tonnaba kumanya oba oziyina oba toziyina. Kyova olaba abantu bagamba nti gundi ayina empewo z'ekika. Empewo z'ekika zituula ku muntu, olwedde ayina empewo ezize. Olunaku olwaleero eggi lifuuse eggi, balinaaba batya? Eggi nze ndimanyi nga ekintu ekigoba ebisiraani, era eggi ndimanyi nti balikozesa nnyo okuggyako abantu ebisiraani. Balikozesa nnyo okuggyako abantu omudibo, okuggyako abantu obutaweebwa, teekako n'okuggyako emizizo abantu gye bakuteekako cases, nga bakuteekako cases. Mu famire ze tuvaamu, tuva mu famire ez'enjawulo ezikola ebintu eby'enjawulo. Famire yo eyinza okuba eyina ebintu bye yakola edda ne bi-affectingiramu naawe omuntu, naye nga tomanyi. N'olaba obulamu bugootaana, n'olaba buli kyokola tekijja, buli woolaga tebakwagala, emirimu gy'okola gwatafunamu, abantu bakulaba bubi, abantu basiiba bakuvuma, n'atakumanyiiko n'akwenyinyala. Baakuteekako ekivundu, baakuteekako ekiiso ekibi, ekiiso, baakuteekako olutwe, buli woolaga gwe boogera kati nga bakwogerako bibi byereere. Ne bakuteekako okukunta igwe nga otambula totereera wantu wamu, eno gy'oli eri gy'oli n'oggwebwako emirembe nga gw'omuntu. Naye ng'ebintu ebikutawaanya biva way back from your family. Ebintu ebikutawaanya waliyo omuntu eyo atudde agamba nti gundi saagala abeere mu mbeera nnungi. Waliyo omuntu ali eyo agamba kaakuteekeko ekisiraani ekigenda okunyiya ensi. Ebintu ebyo babitukola, era nga bwe tudda mu bulamu obw'obulijjo bantu bangi nnyo abayina ebizibu. N'olaba oli agudde eddalu out of the blue, n'olaba oli ng'agudde eddalu out of the blue, n'olaba oli ku mulimu nga bamugobye, n'olaba oli obufumbo nga bumulemye, ava mu bufumbo, one marriage to another, buli gy'alaga azaddeyo obuzaazi baana, ebizibu ne bifuuka ebizibu. Ssente z'akola tezituula mu nsawo, abeera ku kino na kiri. Ebyo byonna abantu babitukola. Kaakati nno wano eggi we lijjiramu. Eyambuuziza ekibuuzo kino, lwaki mukama we anaaba amagi? Ezimu ku nsonga ezinaabisa abantu amagi: kweggyako bisiraani, kweggyako mudibo, kweggyako biiso bibi, kweggyako cases. Omuntu nga yakukaasinga, omuntu nga yakkolimira, ebintu ebikyamu ebijja ne bivulungutanya obulamu bwo, gwe mugaso gw'eggi. N'abantu abalala bakozesa amagi mu bintu ebirala nga okwalula abalongo n'ebintu ebirala. Naye ffe katwogere ku kyakweggyako bisiraani. Eggi lino ng'onoolikozesa, kwata eggi
nga likyali ddamba ebbisi olisabireko buli kimu ky'oyagala yogera buli kimu ky'oyagala mu bulamu muno wejjeeko buli kisiraani kyonna kigambe kigende n'eggi lino yogera buli kintu kyonna ekikusumbuwa mu nsi muno buli bizibu byonna omenyewo ebintu byonna ebikusumbuwa that breakthrough break ebintu byonna ebiri mu bulamu bwo byomanyi nti nno bikusumbuwa bikumazeeko emirembe bisabire ku ggi weenenye buli kibi kyo weenenye buli kintu kyonna kye wali okoze nga kikyamujjukira teri kintu kikola nga katonda tasazeewo saba ng'osaba katonda ebisiraani byonna bye banteekako nsaba mukama bigende ne lino eggi omudibo nsaba katonda gugende ne lino eggi buli kintu kyonna kisabe kikuveeko mu bulamu bwo bw'omaliriza jjukira nabagamba bwe tuba tukola eddagala nga lino eno tobeera mu nsonga zo za kikyala oba teweegasseko na musajja yenna bw'omala okwate eggi eryo oliteeke mu mazzi tolyasa liteeke mu mazzi onaabe amazzi ago oganaabe okuva ku mutwe gwo mu nviiri paka mu kagere onaabe amazzi ago gakulukute gagende eggi nalyo olireke ligende mmwe abanaabira mu nnyumba nga zino eno bw'omala okunaaba eggi lyo lyennyini lisuule mu kasasiro ligende buli kimu kijja bba kikukolera bikola yes bikola go ge mazima amannya nsigadde yenze Shira Adita tanaba nga osubscribinga ku YouTube channel yaffe muganda wange jangu obeere nga osubscribinga tutekayo wako mulungi imbagalanyi